Nkulamusizza kugwena awuliriza ali ku mukutu gwaffe ogwa Matnak Express Service Company Limited. Ndi saidi zeno Nateeko. Mabega kawo nabalaga video nga tutandise okusaawa. Nga tutandise okusaawa. Tugenda okusimba emwanyi. So gando kulaga ku kifaananyi so far kye twakasaawo tekyenkana. Ekifo kino kye twakakola. Tujjukire na bagamba nti wano tugenda kusimbawo mwanyi. Kadaliri tugenda tusenvula mpola mpola nobuna wawedde saiva zolengera awo twagusiza so omulimu efa gw'okutambula bulungi tegulina buzibu. Ono ye Nateeko Project 2. Omulimu gwe gutyo bwe guli era tujja kwongera okubawa updates zonna buli kyetutuukako. Mwebale nnyo okutugoberera, mwebale okutuwuliriza, mwebale okufaayo, mwemwenna abafaayo okulikinga, okufollowinga pages zaffe, YouTube channel, Facebook, ne ku website www.matnak.net gye tuli. So wano tukubirako ku ssimu yaffe 0772 97 68 93 oba 0753 97 98 93. Tujja kuba tukwatagana bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.